Bamikwano mwenna abawagizi baffe era abalaba sinema zaffe za Busega Film Production, kuno kwebaza kwanja ulo mwebale nnyo mwebalire ddala era omulimu gwe mukola gwa maanyi nnyo. Naddala mwe abanyiga kagamba ako ka subscribe n'omala n'onyiga ne kade ha, kitegeeza nti oba ofuna sinema nga bwe tugitaddeyo essaawa eyo olubo giteekayo notification n'ogifuna n'egamba bataddeyo bambi ate mmwe muli ba maanyi nnyo. Naye era tekitugaana kubiriza ne bano bamembazi baffe abalala nti bambi nammwe mu subscribing. Buli kye tuteekayo mujja kuba mukirabirawo kubanga tuteekayo firimu nnyingi abasinga obungi ne batubuza ate eno nga saagiraba. Naye awo toba subscribe, subscribe alabirawo n'amanya bataddeyo. Bambi tusaba mu subscribing bamikwano, tufukamidde bamaama bataata, tubaagala nnyo era tusiima buli kimu. Kaakati n'oyo yenna ayina obusobozi obusobola tufunireyo ne bwe baba kkumi ne bwe baba bataano kale ne bwaba omu ng'osobola omutugambira nti tuyina sinema nungi. Najja na subscribinga channel ya fe mukwano bo tutadeke tafali dene era obo twagalize enkula akulana munayi tuyagalize nga bana Uganda. Bambi ba mikwano tusaba mu subscribinge. Ya eta dikaranga tugenda masa chali joli yangu kufamba nafa babu Sega Film Production na tela sekata wasilaje. Sekata wasilaje filmu tugenda masa ranga tani kasagalo jisubele vude Busega. Sinipa nga mjonga ze kuweleza sagalo sube chisache jenifa mwana mwana kusukuri nate. Tutandika butandisi sagalo rweyo. Mwombe jamali ya mufiri munga The Maid. Tugena maso mjuki nebulamba ramba. Na mwiruta wa pisto mchalo na atawe natuwa gatumla ya mufiri mwene tandise. Na mwanje shifra. Tani kwe chifana nyegenda maso sagala sauli desate gede. Nyanzi ya haya mzei wakazi. Nyanzi ya haya. Echatandika sekanja kwa Robert. Tugena maso ni tandi kwa mbramba ramba. Sagara Sauli de sate gede. Najemba Shadia Silaje kusukurini na ten. Echari tandi kwa Anati na Kitende kusukurini omucharo sagaro musuwe atena ten. Songa atena nyondo jeni mwana mwana aline mweno sagaro mba mkunyumiriza mnyumiriza. Sanyurozi ya wandise ilai nanyi ni lugero. Mwana mwana sanyurozi wakata wana nyo echari tandi kwa tojichubwa na ten. Sagara bakunyumirize mwana mrezo undo brani ate kunafikisono ngeyageze maso nokubiranga mu designinga. Undo brani director wekifana nyine sekata wa Siraje. Echari itandikwa webega tamu manya tabu mirene ndeje nyini bazanye Ashraf yakute kubye kitangala. Undo brani era nakora ku sound muziki gwo ulira muziki komboza gonagwa Brian Undo. Na mubiri to pista ne kisache Jennifer bebakora kubyambalo. Sekata wa Siraje ne Oundo Brand yaweka nivaga tagate chifananyi. Echa atandika. Sekata wa Siraje ye mutende so wakunti konera. Echa ditandika na tugena maso. Mufili muchi. Baji said the decision. Yetandi said yetandi so kuraba. Oluna kurairo sangana wa kunyumiriza mnyumiriza. Echa ditandikuwa. Mubuna ambara ameiranga achari joli duka misindi. So mne tu atandika na keno mucharu. Sangala bakunyumiriza bunyumiriza. Tulengera omukyala ali bize. Banange wanje. Waliwo yali ayita abeeno. Bannenga yegwe bannenga nsensokula baba nange. Nange okusinkagana. Ekyali ntandikwa. Bannange ng'obuze emyaka emeka. Waye nange mbadde sikiwani nsobola okusanga. Bannange omanye ebirowoozo bimbadde bubi nange gye mbaddeeyo. Kumbala omusajja mukulu yali ajabuuza. Omanyi omuntu omukulu watukira okwata mu kiwato n'ateeka mu enkondo n'agamba okumye figa kitegeeza yaliko omuntu we. Ekyali. Munange ekyali mbooko. Ane mukumye omutindo. Laba wenna obubaka bakotolina kweja emyaka. Banange nsanyusa okukula bava ku ky'obubaka bako. Eradde. Nyoge. Nyonyo. Banaye mwebale kulima. Nga gyetuli eno munange mu kyalo. Muzayi yali amaze banga lya myaka 20 ono muno we bazirunda yali amaze banga atamulabanga naye nga kirabika yali muntu we okusinzira ku bigambo byatuulidde naye ngeri muzayi gy'abadde atunulamu munange enkumi omutindo n'omulembe wano mbeerawo munange nzenzekka n'omwana wange sina muntu yenna eyakuntwala akalabika bannange w'amaanyi teri yantwala
Ono mbeda mune naka nakange mnyumba ya finga bukala baka yumba kafe. Ye andi kakati mnange mwenyezi. Kakati? Ajizenga maa ngenda mcharo. Ngatani kudumu vila kuntono. Kila. Nengamba nino kudahiri mnange murambuleko. Kati mwentu sori yaba nebangambo itao mchivogo no yamba kampaka mimwanyi. Deni no mugu hako. Ti na ye iti. Kwa yungi nesango mvuka nanganewe yonge de yoto kumano kubimwanyi. Kwa kusali nkiriza nenzi ja. Nyenzo okulaba mnange sigwa yaba debanda giride. Nyezo kulaba nga sigwe uyo. Echari itani kwa sangalo jisubwe atena. Tena gambi evude Busega kumuno diguno. Iranga na gambi vina Uganda vionda. Ozo nga njani nga yobutaku. Oja kumirangu ugenda kwe mkensu kwa vina Uganda duka namba mnana kwa Majestic Plaza. Mkubanga kwa ubifuna. Togulanga tichiri kwa security seal. Waka. Hey. Hey. Kati nyo wekulachi. Gono nya. Kati omwana kule. Kati abadda gamba mukozi kono mwana gwa olabye wanongaleta akatebe mulabye ndiye takole ni atoyogedde. Oya akolera ddala. Oya akola ni mirimu gya wakanga bojimanyi. Koza ngoye kusimula nyumba, koza bintu kwera lujja. Genze waka. Kati ate mugamba to wanombanga amujje waka. We bazirunda. Kumbo no mchara ya mama Betty ya ino mwana we nga guna mbele la muki saate Betty mwana wange ni waji mama soko je mwana wange soko jeba nangi jangu mwana wange soko jeba neguno muki sasigula banga oneza anonya mkozi ya badamu lese mcharu echata andika the decision echari ya mrembe nyo okufa mandafa babu Busega Film Production inera sekata wa siraje kakati Beti mwana wangu, tufunye omulimo. Ngabo manyi mbera ye kyalo. Mama yalita ina kali nanga bo manyi mbera ye kyalo. Omwana okulira ndi agenda Kampala. Ne guba gwayaya, guba mulimu gwa manyi. Kali mwana ino genda akolo bwayaya. Makaga mukwano gwono amaze banga kabula datenga yali munno wangewo ebanga deni emabega. Benjogera munne wangewo obo kitegeera. Era mwana mwanati ya siba zikuwea ya lete na wevi intu kakati kaso kengire mwemali lizo okulia ndo za tugendeleu amune ndo za mugenda genda bugenzi ato mpere kere munange banga dene fini mwetandi kabutandi sisanga la baji kunyumirize the decision kaino yali agambe vyo kulia teyalinda bidako yakanya mbuga mnyuanyi wangu mazega genda kwenye ni kangende kubo bude bube sirina mwze inasare yongere yu kakati nga mkuba akasimu bamu ita nyanzi ya haya mwze yono ama nyagori gino ngatambu akasimu mwobo jamuna yoko gire visinga wongu kubida akasimu wako ze sirina buzibu netu ogira mwze inga vayo tuja kuuliziganyo menye na kuzine bintu byafuka bya kuuliziganya mama akutira omwana munango omwami omulaba munne wange otwakula fenna twazirunda fenna muulirize bulungi nnyo alinga kitaawo mama munnange gwomanye embeera zange nja muwuliriza munnange mwana mwalanga mugamu ino okulongoosa olina olongoosa ebintu buli kimu kibeere nga buli kyagamba kyotambulirako mwana mwala badde akyamugamba mama munne yinza omanyi mama ye yali amanyi omwana nga omanyi abaana ab'obuwala bakulidde mu kyalo ebiseera ebisinga tebatera nyo kusiwuka mumpisa. Tua gatwe kanya filmu eno wachi baji yise the decision. Echa atandi kwa obutandisi. Iranga vijia siriva atandi kwa ronzati kutemu nga ulijo. Tua gala kumanya nate wajibi gwera. Kakati mwana mwana batu ukewa kagega na amaka. Batu ukarwa sande kulike kina Uganda. Kumunu TV nga chechiriko. One mchara wumaka. Bami itamama jowero. Mune mkwana. Olugendo lutambudde bulungi naye terubadde lwangu kufuna muntu. Kumbe nga bw'omanya abawala bakava mu kyalo. Ajja n'amalo gonna mukazi wati enda atandise okumaga amaga amagalala atunulanga magga. Omwami amunyumiza embeera y'ekyalo nga bw'omanya ekyalo gy'oluddo genda myaka kumpi gigino 20. Munnange entambula tambula mbuze ku beba kwabo betwazirunda nga sigwa ku muntu yenyini nyini betwazirunda jukira yali munne wange wo munne wange wo yabamu yaliko munno mu ngeri eri gyotegedde muzeyi ngatandika okubulira omukyana etayinza kimugamba nuli munne wange wo okitegedde katambulira story yonna nga bweyimiridde
Nangamba munange. Totawana. Umwana mwina nunga womanyi. Ganange ngenda maso kwete gerezo mtu kwa ngamba. Ngandaba umwana unaika asani doku jatu kolidi. Mumakaga fe. Ajira akura. Ngamba why? Kamutwara ajira akura. Choka amba yonu. Mwala. Mwala angati sani sokura bakumba aliku TV. China Uganda chakute kumonu TV. Mwala. Mwala. Arobi, wanji mama. Ngatu sani sokukula bakari mama. Na mwemje bali munange mama kati omulenzi we waka yono bamuyita Jowero. Ye mulenzi omukuru makagano. Mwana wangu wedo oli mu kisenge tata. Atoza nyinzo genda tata nga sigambye. Ati mbadde yo nga ndi mukusagula munange nsagula omuntu anatu yamba ko mili mu je waka. Yonono gwendese. Agamba ati tata. Atiru wacho gamba ni muganda wangu. Katari muganda wangu mungamba sawazini ya mga muganda wangu. Mwana wa mkwano gwange. Yali mkwano gwange metu wazirunda. Titegeza haba mwanyoko. Haba muganda wareke gamba ambu mwanyina. Haba muganda wa jeworu gezi. Haba muganda wembu. Mbade ndeo njizante hata wazaro mwana katiru mungamba sawazini. Kati nga agamba Jowero mama mkwatite kensa wa mtuwale mchisenga mlage jagendo kusuranga. Itawugu tugende. Hilo hachu mkwata bo tusa mkwatita kunsawu. Likanae mamu imuona mkulu asobu kwe kwatiri ensawu. Mwono mugenji. Mwono mugenji mkwatiri ensawu mtuwale. Ngoe ensawu ilimuchi mama. Tedi mungoye. Ntie ajia jire tenzetani takulu gezi luacharu. Cheche chisenga mwagendo sura mwle ngeririza wano. Jowero. Ne Jowero. Kugami mwono mtuwale mwage chisenga mwagendo kusuru na chima agira wano. Nekamama atena, unumwala mkulu abaso mwuru ingina, choka mata ingina, gwetula abachi senge jogina sura. Chichi ile senge mwuru gendo kusura, mama alike gina maso na kusisa chejo. Itawa, genja mkula kikati. Chichi senge mwuru gendo kusura chejo. Mwuri ya, likira ukule itano rugezi gezi luwe charo chamu. Yagano chimuraga. Ane mune ingabo umanyi. Charo na uchimanyi, mwana jakutili rampora. Chata andikiranga tugenda maso. The decision, yefilimu, etandiko obutandisi. Era ku mulundi guno twatumiddeko nnyo bannaffe abatulabira ku mutimbagano. Timu 21 Saudi Arabia, timu Oman ne timu Jordan mwenamwe bali kubeera nga ate kintu mukikwata mukikwasaganya bulala. Mukitadde ku mutindo. Kakati. Ono Jowero yalina girlfriend we. Bano abawala abaziya iva kubi nebyeradde kusosola njala abawala b'ekibuga nga obamanyono bamuyita Cindy. Mama kachayi kona mwaka maze mtu mwatu leke dena mgada wano muntebe kuchana che mama. Beti wanji mama soko je beti basa anga bazade baba zoku nywa chayi Jowero ye kwa gabo ya janga ni girlfriend we bana boma nyabe chibuga angataba akona ansonyi maso gata hata ni mama mkwano wegu kwa jira wano muntebe beti ngaba muhita aje webi intu mwana jakora. Mama agendo kuza maso ne tata labo muwala. Girlfriend wa Jowero. Olaba akasika ati. Kuliko ne street asaze nako muntobeza muzeyi wanono wakulemye gojalete olugezigezi. Zenaga anza kunyigira game kale baby. Abana no bagalana. Mama natunula eri okirengera. Omwana ono nayagala munne. Ebagalana. Bali wanobera gomukwano tebirike ebyo abo manyabo hala bechibuga tebali mukaswalo nayo sango wecha no mugambe ebyo musema nyingu otwe kwate konga mama ne daddy bali yao baulire ensonyo ne yavude mukyalo kali yambuzo wayo no mumanyi ko beti ntia laba no sinde atwale die kyalo che naye tata alengera igambo kalo fende chitegera muno ekigambo kalo fende bwe nchogero chitegera ye baba nchitegeera kakati njagala okimanyi oyina okumulabirira no girlfriend wange bulungi nnyo ye baba okusinga bonna abali mu nyumba eno kitegeeza n'okusinga tata ne mama kale mpulidde bulungi baba kati gendo deyo mirimu gyoze ebintu byogenda kasito otegedde ndi girlfriend wange oyina omufaako Cindy nange ayagala Cindy tebalina kyakikolera naye nga bomanyi. Bazadde ate muneba nakola ki omwana yo Cindy gwayagala oba ayina empisa oba talina serefi ne ziruma wano omukwano gutambulanga gwegwo gutonyanga mmoli teka naawe maneera benyinde nene teka naawe kasite kikulu njagala tofaayo mwagala
Boba abazadde chebaka kasanti omwala yagala omulenzi n'omulenzi yagala omwala. So mukwano ne bagubera bagumansiriza wano. Ba situda ku mwana mwala. Ava kuna abakali mu tawulo. Ye Betty yajibwa mu kyalo. Kati omulenzi atambula tambula jowero. Gabo manji ne myaka. Okulaba obulabi ku savu. Omere santi ringa tewe yagalide. Aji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 . Ndaba chichi chino. Agenulingina mwana mwala akutamiye sige bizigo. Mwana yakava mu kyalo manyaba nabo bwala aba mu kyalo n'otalabani mutufu wadala naye mwala ajje ku kibuga atandika okufuna ku kazigo n'ebintu ebirala eby'ekibuga kakasiza dalani wadala mutakolwala bwe mwala ng'akutamye ogenda wulire santiri litandise omuwala mpa kwe kujja n'aggalawo oluggi ng'asobanga kapa etandise era egenda maaso decision gye tulaba ng'aggalawo abazadde baleka tebaaliwo mwana mwala ali mu kisenge omuvubuka n'asula eri essimu n'alyoka ajja emisinde Atambula nga taiga hundu Jowero Esantiri Gagara we Erumu Agwira mwana Bada mwana nzendeka Eri walideri Uye Echandirira Echikoro echivye nyo Echitayo gire kika Echikoro echivye nye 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 Echitayo gire kika Yatusako mwana mwale Echikoro echivye nyo Enye nye nye echivye Echitayo gire kika Inatu wala basi basuru wale Mwana mwale ajukira hakava mchalo Atogeza n'omugamba nti nakute nja kukuta gwe musiru gwe era yamukomekereza nga amugamba ageza ayogere ajja kumute waka wano abaana abo bwala balaba ebizibu ne babisirikira ebiseera byonna nga tasobola kyogera naye ng'oli yamuteekako envumbo nti woogerezaako okwogera omanya owedde kati agwa ku maama ayina byakebera ekiro munnange nabadde neebase ngenda owulira oluyogaano Kakati mukuli oluyogaano nkedde wano ku makya ate ndabawo ebigere Niŋŋamba oba eyabadde wano yabadde musezi Imaamu omusezi Adde musezi Kyoga maama eyo naye mulina abasezi e Kampala E Kampala wabaayo abasezi maama Kati emboozi etandika Bannange wali abasezi Ono atandika omunyumiriza ebyomukyalo Wulira Kati olaba ewaka Ewaka waliyo omuze Ekiro tuba twebase Tuba tugenda okufuka Batuita yo fena. Kati bayo muzukuka. Bamuita mumbeja mbali ya muligino ne muzu mujukire mfiti mungade maid. Kati mbantu kabwenti. Kati ali agenzo sale zike mbwa abantu kabwati avayo. Ya de wenti. Agenda okulengera. Oliwe kisoba abasta mbabwati. Soba. Kati soba. Amunyumiriza. Nenga ngeri ja anyumia. Bobere waloroza anyumia story eri ya mutakengeri je musoberira kati mutaka abako ne wali jowero. Yalengira dala mwana mwana nga anyumiza nyina nenga kira gandi ali kujowera engeri gye yasoba namuvumba katira labayo kimugamba katonda wange mfudde mama ze mfudde lawe kigambye mama kani mama yalaganga yinyikidde mutima muli ya manya agambye mama ekyali wo era yamulindira wano kiwada kino kiruka kimpayo na kigamba nja kitta yamanya mama bamugambye Bas. Agenda okujja Betty. Kicho badde kimutawana aki? Gwe. Nagamba anti. Sagamba togamba nga mama. Sina kye namugambye. Sakola bingo omugamba. Kati ngenda kutuga. Jowe. Mukazi watu. Manyi mama. Abacha mutuga. Mama yamuyita n'ataasa mwana muwala. Ebane gubadde gwagala kuntu gogusirusiru guno. Jukira yamugana okwogera. Jowe. Jowe. Jowe no mwana wange. Wanji mama. Wangambi ugenda mkatarati wako uchakura uchi. Mami raje mbade ngenda. Mbade ngenda kati ngenda. Nenga mbade agara kutuka muwala. Gochimanyi waluwe mtuwe binzo kwa ambalo muntu. Hei. Gatoki li zandi ye mwana uwa kagova domanyi. Ouo. Mwana muwala ali wano. Ali katapu. Beti. Mama ya jamu yita. Beti. Wanji mama. Zoko nje. Mama ya mwagara nyo. Ewa kawano. Era kwe kumita nage bamuyita mumbeja Mariam origino nemzi atengo omuchalo ye omuchalo ndo bamuyita na mobile to pistol origino nemzi kati amugamba njagala kutuma ku bintu kuduka mama tewali buzibu ondetele yo sabuni sukari oletyo sukari then no ndoza no mugati then ka aba chaye gwe tana mara yo omwara ogendo lengera ememe ya musindukire mundi gumuna duka na za balance Abantu abakulu kino baba kiraba bulalo omuwala ng'oyo okutandika okuzza balance module eno. Kati ng'agenda katapu asooka anaabe balance gwazizza adda awulire maama byabadde amutuma.
kukazi ni hera likiri meba nangi hena uzoba musujia jukira ya kava mchiaruba ya kamuleta wanji mami gako mao lile biyaba damu tuma oli murwade kukumbuzo oli murwade ango ino musujia tobango ino musujia no tamburi la neda mama sina musujia inzo kutio kwa gero loku bandi mna yochari mupia neda mami oli murunji kwe mami ndi murunji kakati nyagara ogire sukari bia kutumie sukari sabuni nodo kido abata na marai nada muna agenda nada muna za balance kino cha mutabuka kwa mchara mami ndi bulungi katingo muntu omukulu ya mugana ebeti okakasa oli bulungi kwe kumukebera amasa abakyala bana abakulu baba manyo mwala singa abaina engeri gye yasobye gye yasowaganye ate kwe kuba yasobye oba yasowaganye mfudde kitange yafatalamye watutadde mwana wange watutta mwana wange watutadde watutadde wasobye di kyabawo era kyabera wodi jukira abera mukikomera tafuluma kwe kumugamba onswaziza nnyo beti kati ekyo wakisiti kakati ekyo okiyita ki mimi muneeba nsonyiwa ekyo bakisonyiwa kati nkusonyiwa ki waliwo kyolaba nga oyinza osonyiwa omwana naye ekigambo olubuto nakyo si kyangu kuba tokikweke yamugamba otuse otuse genda n'ebyokutumba kambiveeko genda katonda wange kino sikiraba nga nasemba kiraba ku mbaga y'amajanja nakiwogo katonda wange ono omwana atuse busi mama yakizula nti omuwala ali ntumbu ate ngeri yanga ekyagenda maaso n'entandikwa kiki ekiddirira jjukira omulenzi yakwata mukwate abaana abo boona basirikira ebintu ebyo naddala ng'omutaddeko woninga ogeza n'oyogera nja kitematema njatandikira ku bigere batya nnyo era yasala wakisirikire naye ate omukyala omukulu mbaka gano maama yakebera obubonero bwa mwana muwala ng'ali ttumbu ng'ateri yanga ekyava mmula epinga yafuna lubuto tangala okumanya bwaje biggwera ekyali yamulembe nnyo n'agamba ebifaananyi byonna bikwatiddwamu ne sekata wa siraje kwotadde owundo Brian kasita obawuliranga mu firimu olabanga bulabi kali ziba teziri musa ne maama yali akutte kubo nga ze ye maama yawa muzeeyo ono omuwala era balimu mukumulamusa bulungi nnyo naye nga muzeeyi byonna atunuliza ssanyu jjereere kubanga ono yali muntu we kati yewunya engeri gye yatuuka kweni wentuse ku bodaboda stage ababooda ngawo bamanyi ne banjayanira era omwami gwe bayita Robert ono we nakawuka be yamu ku bandeese ne ŋŋamba munnaaye owaaye kasita ntuuse siina buzibu kale mwana omwana abaali mu kusala obutungulu kwe kweddoboozi lya maama banne maama nga tusanyusa okukulaba yayita n'amanya nnyina yali azze jjukidde ali ttumbu naye omukyala mu maka gano yakisirikira nga bw'omanya embeera z'abakyala omukyala gumidde asirikako n'atamala gagenda maaso nakutandika kubeera nga atankuula bintu munaye beti waffe omulabi beti mulaba bannange yeeyagala bane yenna anyirira mwe bale bane kumulabirira munnange akola bulungi emirimu kati omwami jjukira tayina kyamanyi ogamba omukyala byonna byonna omwana byakola mwana ajja kola okusinziira bwe mulabye ajja kolera ddala maama yasituka akwata akagoye ka beti katono kiragandi n'amuyita nga beti akwate kuba agenda alabe maama kyamugamba ye mukyala mumaka gano maama jjowero jjukira abimanyi oli bulungi ndi bulungi maama ekikumpisizza ombuulire ani nannyini lubuto mwana mwala nga tegamumyuka bamuyita mumbejja maria muligino nemuzi omukyala nagambye bamuyita namubiri tewopisito ligino nemuzi naye nga tamulemerako yogera nannyini lubuto abavubuka bangi ku kyalo kuno bali tofuluma yatandika mwana mala obutika amatama tobutika amatama mbuulira muloga nannyini lwo oba sekatawa watuswaziza twaziza dda katuuza tugenda kola tutya ku kyalo kuno maama wuuyo aze katugenda mugamba tutya tetumanyi nannyini lubuto mamuneeto mugamba ate simugamba biki nga wuuyo toyogera tubuulira nannyini lubuto abavubuka bano abawa ne tubamanyi bonna abeetolodde banneyiba yogera bwogeze nti sekatawa tumanyi oba sekatawa
oba muruga tulabe kye tunakola togenda kuogera na nyindu lubuto mama ulira babu tikama tama togenda kuogera kampite tata ugwe banku ite mami to muita mama nagenda ite muzei waru abali abo mulira ndao abavubuka ulire ngwanguli kuchalo abateri yankuta ngaba sekatawa bamuruga bamayanja kati ayagala amanyo bakali mwechubanga chabera u kubaba na bubola amanyo baso berira ulina abuka na agwa mchikomera nakole misango wala ujangwa ulire chagamba ya muku baka mate ya kamara na yo muzee aliwa nageza kunyumiza mune amugatu kore leo sausa afirikabi ntubia kuzimba angabu umanye milimu kumuchara ni mune mweba likuno unyasente vanange atunulida maka matirivona okusinzira kuye gava mchareri mwana mwana abali wanonga mama unu akomeo mama jweri ya jane muzei katatonu wacha atude kuseminti buta wanachi akaba nukaba mubulide kumuchara ni mubulide mubulide angambichi alirubuto mbu echi rubuto lwachi atoza lwa mmeru lwa mwana muzei ya buza rubuto lwachi konu lwa mwana mwaro lirubuto wanji daddy olirubuto rubuto lwani gata ndiko mubuza muzei ya buza chumaze banga chiluwa chitu wambu uliririrao unachimanya ngabucha alinensirika nutambulira no mwana alirubuto katungamba saa wazino muzei bia musobera muwara ani na nyini rubuto mbulira tayogera buti kamatama mukazi wataina bwakitandika muzei bia musobera uri rubuto tozira mutulwani rubuto lwani ati nako nyinga mukapa ji no tunulira banda abana abo bwara rubuto lwani luyi noyi yogera rubuto lwani Uweleze do kwe kubia yukini urubuto na njini waloma muruga tuchimanye Urubuto lwani Urubuto lwani Yogele urubuto lwani lwama yanja Urubuto Soba na kuogela na njini urubuto gasia bloro Tosa kuogela na njini urubuto Yukini na njini urubuto tubuli na njini urubuto Mama sirajo Rwajowero Jowero no wango wawano Tata rwajowero Kana wate tubuzabu za jowero ngatani kato kufunisa urubuto Yuka na mibazade wa jowero Tizibu wa kukiriza ni jowero ya chukora Oso tu gambe chinunga chombu jowero ya njini urubuto runo Mama siri imba tuwa lirina awa bawana mugena maso no kwesi bakuba vubuka Si ya mujowero Kakati oso wano kumurumiriza Ngamreso wano kakati oso wano murumiriza Ye dadi oso wano murumiriza Mpesimu Yino Tata na kwa resi mwakubira. Leta nzaba mwakubira. Mwakubira maangunyu. Agezaru wega anuja kuogira na njini rubutu. Juki na mama umwara wali. Mama angajikuata. Akubira jowe rubo muhite. Nagabi ya tandi kabutandi sisili vangabuli jo. Jowe. Oliwa. Kakati mama. Akubira jowe la mubuza oluwa jori ya mugamba ndi waka kwe ni chidunji okubira ango bado otuka yingi la ujebu tedevu mchisenge chwa mkozi jowe la abade ya akajia una aline girlfriend we ajaye nadiguza baine fujo nedalu kakati omugenye teyachugu wako banabarabe chubugo wa manyi Balinga bali tuba mulaba kumukwano gwana nene atubidamu nawe jowero banange tubidamu yakukwata omugenyi mukazi watu yagwa kuchizibu kuchibambulira kale soko ndeko tese tubidamu ngalibye wanko naluliyo tulide sigenda bidamu jowero kuchojo chibamu kulizam no mukwano gwaina ne mwana mwera sindi nebe gaba matuki ngakugawa atabaswano gawa atidawo nga mama ne tata webali omugenyi akigwako Ngalaba chibambulira. Nenga ino genderi. Nagamba sakata wa siraje mkubira kunoti musambu tano bili. Ana musatu chenda munya asatu mkagu agalo kigebya sinema bina no kuzanya. Ngamure kao. Mama omwara alabe chibambulira chiri wanu. Abalabe chibuga sibangu. Umpale bukabu wa gunda. Nasala na kondi. Katonda wange. Selefi nizitandi kukuruma. Adesi WhatsApp ye yaja.
mukazi wati yasigala yeewunya ensi jukira wa kyalo tebitera balya yeewunya bwewunya abaana ab'obuwala ab'ebiro bino ensi gye batwala Joel nga ajja muzeeyi nzize bane mbadde mugamba ki yeefulanga atalina kyamanyi maama kikyata muno ali lubuto ate waaba lubuto nze binkwatako naye maama lulwo Olubuto lulwo watugambye inze lubuto lulwo gwe wanene watandika doge na maso n'okubuzabuza abazadde wanene wagambe jamu lumirize lubuto lwanene Olubuto lero wani? Olubuto lero? Olubuto lero? Bichibi yogera gwe musiru gwe. Lwango lwawo olubuto. Yogera. Yogera guwa gambe jamu lumiriza. Lumirize. Mukazi wataina wainza kuitira kulumiriza. Sebo liyegana. Lwango lwawo olubuto. Wangambe wanaje wano jamu lumiriza. Mama wagezako mukazani wangambe wanaje wano jamu lumiriza. Uyo mulumirize wagambe olubuto lulwe. Gwaruta ni agama nino lwango inakugenda maso na kunsi bako mbuto za basajabo Chimanyirani Abatani kwa mukuba Tata kwa ni vayo jowero Vayo Techimanyirani agalo ugo mgugu nga kwa agala kutia Katata uraja ujowero mama na amufuna Kwa ni wanji mama Na mga mwana wange Olimukazi Nange ndi mukazi Njagalo mbulidi Nga chino chogiru kuva kuntopo yomutima gunga tulimba Olubuto mbulidi na njini waluo Kubanza botambuli na mazima Simanyi butamu ngenda kuyamba Singoba tu yogeri na nyiri lubuto Yogeri na nyiri lubuto Nsoburo kufuna wenzi jesubi yeri kuyamba Mama Jowero na nyiri lubuto Neda tonimba Tonimbo nimba Jowero tasola kule icho mwana wangi Mama Jowero vien kugamba bibitufu ya lumfu nisa Atirika nawe Atirika nawe ugeta demu icho kuata Jowero tainza kukuata Mbulira bulizi mazima ntio mama yanja oba muruga oba sekatawa Ati bwe amalo chintu sako nanga wendi byogera ja kunzita age kuta Jowero wange nti ye mama Jowero tasobola kola chintu ngecho tekisoboko nimbira da tekisoboka tasobola kukwata mama nano bukakafu bukakafu ebuli wabo ogamba Mama Jowero ina ebala kubitundu bya sasobola kuogera bitundu bya byechama Echichi Uruatu kakwecho mame bada aliali manji ya zaro mwana Umano rwayo gire chama Jowero chaina kuitundu bie chama Tata alienu Fenda tuliba sajia umano mlinza asira na chita awe mbulida Oba wafuna mubu zibu no yambi so mkozi Tata chisoboka Katu genda kula tiu mkozi nga agambo lubuto lulu Kakati ya nunye bayo jana mujao Vasi manjiba muluga baba mge mgamba mba munu nyamu Hii mba nunye basikata wainzo kwa walu mnesu inzi ya liye gana Tane bimu sobele akomba u Jowero sobo yega nyorubutu Tucha agena maso nechifana nyo Aba abuza Mama unkuba Mama ya muwalu ya abacha abuza mama unkuba na muongeli na u Unkuba loyo muwala Tewa mkwata msiru Mama ya teke dechitufu Tewa mkwata Ngafo kuna haba Haa na manya mama bulichi mwache manyi kati Haa singa uto Kakati singa tuwa mkwata Ya tegera die bana liyo ina kubitundu bie bie chama Bas